Nako olw'enkya President Museveni lwasuubirwa okulayizibwa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino ekisanja eky'omukaaga oluvannyuma lw'okulangirirwa ng'omuwanguzi mu kalulu akaakubwa nga 14 January omwaka guno. The Electoral Commission declares Yoweri Museveni Tibuhaburwa Kaguta elected President of the Republic of Uganda. Lunaku olwaleero bannakibiina kya NUP nga basinziira ku kitebe ky'ekibiina kyabwe Kamwokya mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire balaze obwennyamivu olwa poliisi n'amagye ebyayiriddwa okwetooloola amaka g'omubaka Kyagulanyi Ssentamu agasangibwa e Magere mu disitulikiti y'e Wakiso ne ku kitebe ky'ekibiina kino e Kamwokya. Olunaku lw'eggulo poliisi n'amagye baatadde abantu baabwe mu maka ga Honorable Kyagulanyi ne wano ku kitebe kyaffe babadde balawuna era ne kaakano we bali beetalaatala. Maka ga Honorable Kyagulanyi gakyasaliddwako poliisi n'amagye. Poliisi eggulo bagenze ne bagamba n'amagye aboogezi baabwe bagambye nti Honorable Kyagulanyi muntu mukulu nnyo mu ggwanga lyaffe, tumwanye ekitiibwa, kakati tulina omuwa security ne twebuuza ani abasabye security yaabwe. Honorable Kyagulanyi yabawandiikira ddi n'abagamba nti neetaaga obukuumi. Naye bino byonna bikolebwa kubanga Mwami Museveni mutiitiizi. Weewaawo yeeyita Ssaabalwanyi General n'ebirala naye amazima matuufu musajja mutiitiizi nnyo. Kyovudde olaba akola ebikolwa eby'ekika bwe biti. Omwogezi w'ekibiina kino Joel Ssenyonyi awakanyizza ebyogerwa ebitongole bikuumaddembe nga akulira ekibiina kya NUP era eyavuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino ku ntandikwa y'omwaka guno Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'ayagala okwerayiza nti ebyo byakalebule. Poliisi n'amagye olunaku lw'eggulo baavudde ne bagamba nti Honorable Kyagulanyi yeeteekateeka kwerayiza. Abantu bano babijjawa bino kubanga ffe mwatu tuli serious ku kye tuliko nti twagala okujja Mwami Museveni mu ntebe eyo gye yeekyangiramu ate nga tuyita mu mateeka. Bwe tumala okumugyamu obulungi Honorable Kyagulanyi ajja kgenda e Kololo alayire bulungi. Titugenda kweka bino. Mutwekweke mu mpuku waasimanya yeerayize. Nedda. We are very serious people. Tuli bantu abali serious ennyo. Twagala Mwami Museveni ave mu ntebe bulungi. Honorable Kyagulanyi agende Kololo mu lwatu alayire bulungi. Ssenyonyi agamba kino kikolebwa ebitongole ebikuumaddembe okwagala okufunirako ensimbi nga beefuula abamanyi ekiri mu nkambi yaabwe. N'amagye bye bateekawo tetumanyi gye babijja kubanga ffe buli kye tukola tukyogera lunye tetwekwekerera. Era bino poliisi n'amagye baabitaddewo kubanga omanyi abakulu mu poliisi n'amagye bayiga mukama waabwe Mwami Museveni. Bamanyi nti Museveni ata ssente buli bwawulira nti entebe ye eri mu lusuubo. Tajja kuta ssente okuzimba amalwaliro, okuzimba amasomero na kyebintu ebitegerekeka. Naye buli bwawulira nti Kyagulanyi planninga kino oba kiri awo ng'ata ssente mugende kale mugule tiyagaasi n'ebirala. So abakulu mu poliisi n'amagye mukama waabwe baamuyiga. So buli bwe baagala okufuna ku kasente abo abakulu mu poliisi n'amagye bateekawo embeera. Kakati bataddewo embeera. Ono asinzidde wano n'alangirira ng'olunaku olw'enkya bwe bagenda okusaba n'okusiiba nga baagala Katonda asonyiwe bannaabwe abasiibwa mu makomero olutatadde nga kati tebalina nsonga lwaki beegatta ku bagenda e Kololo mu kulayira kwa President Museveni. Olunaku lw'enkya nga Museveni yeerayiza e Kololo ffe tululangiridde ng'olunaku lw'okusaba n'okusiiba. Ffe nga NUP tugenda kusaba, tugenda kusiiba, tuwanjagire omutonzi. Kubanga ebigenda mu ggwanga lyaffe mwatu byennyamiza. Abantu baffe battibwa, abantu baffe bawambibwa, bakyawambibwa, bangi bapookya na biwundu. Demokrasiya yakanyugibwa ebweru. Embeera yennyamiza y'eggwanga lyaffe. Batukalakata. Bwe tuviiridde mu kifo kino nga emmamba zeetala n'okwetooloola yafeesi z'ekibiina kya NUP. Brian Kanaakulya, Baba TV olw'eggulo. Atubulire kiki kiriwo. Wangi? Tuli cooperations.